omuzira wa Buganda eyakweka Ssekabaka Edward Muteesa nga ngadduka ekibambulira ekyobote gyeyayitira ng'agenda mbuwaŋŋanguse. Omukyalo oyo yaguma wamu n'abantu omukitundu era n'owessaza kati omugenzi mumiransanafu baasobola okumanya nti balina Edward Muteesa mu kitundu kyabwe ne tebaasobola kwogera. Olwekyo twagala okumwebaza te n'okufunamu ekyokuyiga eky'amaanyi abantu okubeera emmizi n'emmizi singa babeera bakwasibwa obuvunaanyizibwa obufaanaganako ng'obwo. Omukyala oyo eyamukweka era n'amukuuma ntegeeza Obuganda ngeera bwakitegeddeko nti omukyala oyo yawummudde era mu kiseera kino Obwakabaka buli mu nteekateeka ez'okulaba nti omukyala oyo aziikibwa mu kitiibwa oba mu bitiibwa ebigwanidde. Enteekateeka ez'okumuziika ziwedde, Obwakabaka bwassaawo akakiiko k'enkulembera okuli bannanga abalala era n'ab'ennyumba ey'omugenzi nabeera bakiikirwa ku lukiiko olwo. Omulambo gwe mu kiseera kino guli mu mikono gy'aba funeral service naye nga ku lunaku lwa Sande ajja kugibwayo atwalibwe mu maka ge mwabadde abeera era olumbe lujja kuwa wajja kumwa olumbe ekiro ekyo enkeera ku bbalaza nga ennaku z'omwezi zijja kubeera nga ssatu ajja kuziikibwa era mu kifo kya wabadde abeera erugusu. Wajja kusookawo misa ekulembera okuziika ku ssaawa ttaano ez'okumakya n'oluvannyuma ku ssaawa munaana ajja kuba nga aziikibwa. Ayise abasajja twakuumye bubi gwatusinze nnyo. Kitalo nnyo nnyini ddala gutusinze nnyo. Ayise abasajja.